Endobeso. Kugenda mu mukaaga tifama ekintu ky'omuziki. Endobeso. Tugenze mu ndobeso yaffe olunaku olwaleero katula Hello. Sebo. Wange Sebo. Nze bampita Mukunja wa BTFM. Bali Sebo. Kale Sebo wangambye kubireko mu ndobeso nti olina ekizibu. Nina ekizibu. Munange nina driver wange gwe nagoba. Sinakubuulira amannya gange. Bamuyita Emasoni. Wange? Bamuyita Emasoni. Naye Emasoni oyo nagenze okwetooloola nga ndabikira balina ekyama ke batta ne mukyala wange nga balaka beesa empiki abakulu balina empiki gye beesa ey'ekikulu. Duleeva gwe wagoba? Wange? Nti duleeva gwe wagoba nga atali ku mukazi wo? Ali ku mukazi wange beesa naye empiki ey'abakulu. Kati mbadde mpuya nga njagala onnyambe onoonyererezeeko ndabe omutegeere ekituufu. Oba ddala empiki bagyesa oba bazannyamu akazannyo k'ekigo ky'abakulu ntegeere Ssebo. Kati bw'omanyi okole ki? Munnange ntegeere nti baleka nagenda okugoba nga namala biseera mmanye nti nkuuma lubugo lubaale muggo. Tebaggala miryango ne beerabira emyagaanya ngiye ekirala. Bamuyita ani? Emasoni Ssebo. Kale beerako ku simu tovaako. Kale taata. Ani Sebo. Oli otya? Bulungi, leta Sebo. Gendi nyawo. Sebo. Ng'obuze. Nga gendi munnange. Sebo. Nze Emasoni. Enamba. Enamba zonga zikyuka. Ogamba ki mukwana? Obadde tontegedde? Mbadde sikutegedde naye eddoboozi ndisise ne nditegeera. Sebo. Ki ekiriwo? Ng'ombuzeeko nnyo programu. Nga gyendi? Tompa programu. Tompa programu, simanyi wangoba. Sisobola. Mpozi nga gwangobye. Ate nze nsobola munnange. Nsobola naye tompa programu sirabo bwe kitambula. Kati ddi? Anti simanyira gwalina odduuka kuba gwasinga okuba bizeeze embaawo. Oba kati ddi kandabe? Tunule mu programu zo then ombuulire tulabe ekitandikira. Bannange bwe tutaggyeeyo mbuto. Naye ng'oli bulungi. Amiina. Bwe tutaggyeeyo mbuto. Ate gyazzaaki naawe. Mukama anaaba atuyambye. Ebyo tebikyakola abasikazi bakyazaala ennaku zino. Mukazi ng'omuwadde poloti erimu amannya ge. Wange? Mukazi ng'omuwadde poloti erimu amannya ge. Emmotoka hali akawundo awo. Abaana eyinza okweggulamu akatono. Ati ow'ewuwo yakuwa poloti? Ate naazadde gwa naazadde. Amala giteeka mu mannya go. Naye mwana gwe. Naye tebitambule Kampala wano. Tekikubuukeko nga myezi 9 oyo ya buyembe. Ekisoboka. Ekisobokerako ddala nateekawo nazibawo n'empiso. Entungawo n'ewuzi.
Watungawo ne uzi? Sitagule wolowooza. Tesawola. Ekisoboka. Kyokka kati kandabe. Ane? Ompulira? Esayo. Kati gwe lunaku ki olwigundi ewuwo? Nze mbeerawo. Bwabo wambuulira nti olunaku bwe luti tusaawa bwe ziti. Kale tujja kuba twogera. Kale sebo. Naye nze okunkubirako mukama wange. Bannange nze nsinze. Omulala agaana ogikwata. Omulala agaana okuba. Naye olabye nze mutima guli eyo. Ngikulabye nange nja kunoonyaako. Kale mukama. Sebo. Owaayi Mukunja olimenti omusajja Yalyadda mukazi wange yamulyadda. Kika kyalina kyenziza. Ate kiki kyalina kyazza. Nze yitewo ekyange. Laavu girabe dduka. Laavu yo bannange nkubuulire. Laavu girabe dduka. Eyakola laavu singa tusobola omusisinkana. Bannange omuzungu oyo oba ali mu Italy oba mu America oba mu wa Canada. Kubanga ogenda n'osirika ng'olaba katemba mwere. Kubanga akola ebikipuli n'akola entuufu n'akola ey'omunguuba. N'akola etaliyo naye ng'olaba gyeri. Singa nagambe n'okuba n'akayimba kange. Aliwa. Laavu si mukyezo. Sagimbako laavu nagamba laavu si mukyezo. Mbuga kayimba mutwaligambye laavu si mukyezo. Nga biki byatulisa. Laavu si munino. Tukamayina kamanyaga tukakubewa. Ozitamazzike kayimba kokkakolina. Anti kati obwali obumba bunyiwa watu muwanga. Buliwa. Waliyo mama namande golina ebijanjaalo. Lewa na Mukunja wako nango kuweereza ako ngadi bubi. Oli bubi? Mikwano mwebale tuweereza ono kale emisanvu. Bannange omukyala bamwamunamuna dda. Musajja akimanya akuuma lubugo. Lubaale bamutwala dda. Bawe bateekateeka balowooza na byakuzaala. Naye abakyala tuli luno. Ene n'abasonyiwereza kaya tuzebe emisanvu bonna ono Karo. Muwebale nnyo Karo. Mwebale tuweereza nze maye nakatooke Butambala yo musajja akimanyi lubaale mubbe. Lubaale mubbe. Ono omutaka w'ekyamulibwa. Naye nze kyembadde nsaba omwami oyo kituufu akuuma lubugo lubaale mubbe ate n'ekirala ky'abaakola. Omukazi nga bw'atamanyi ddoboozi afune omuntu yenna amukubire bamiitinga amulage we bagenda okulaga wabamukira agobere eddala ekyonziira. Mukunja nakachonamo timu balo kweresa nze Hadija Chibe kansala tubbi wabula baabo oyo kawedde mudda kubanga ekitiibwa kye bamuwoluwa wuyo yamwewera ne program abakazi si mmere kulya kakati eyiye leero basime omusajja amwesonyiwa omukazi baabumutwalako dda oli ayagala babibanja nze Hadija Wange wakufunanga kirabo nashazuka naye omusajja oyo amanye nti omuyayi yali yamuyita mudda akanaana kubanza endaba laavu eri waggulu nnyo abantu gye balina enkolagana y'amaanyi laavu eri mu 180. Wasimuka mwebale tuweereza naye Mukunja aga Katonda sikutegererako ddala olw'ensonga weefuudde ddala Emasoni omukazi nategeera nti yegwe Emasoni n'abanga buli kimu alowidde tuba abakazi babaki kati ng'ekirowoozi kya Mukunja kibalema okwawula ku birowoozo ebirala kasita omusajja kitegedde nti akuuma lubuge lubaale mubbe yabbibwa dda naye Mukunja sikutegeera oba egere n'omukyala we wakopa abuwangula otya kubanga kyekirowoozi kyo oyo lubaale w'abakazi asaana kusabirirwa bannange bw'oba ng'omanyi okyayagala okukola obwenzi tofumbirwa beera ewammwe naye bannange Emasoni musazi naye bannange abakazi abafumbo oli mu maka ga musajja ate n'oyagala driver bannange bannaye kasita omwami oyo akitegedde yenna omukyala abugumye okufaako obufi ne bannange abakyala abendera mu maka g'abasajja ate nga mugenda ku bakozi bannaye abakazi mmwe mweddeko nze mamajjaki wano ekiteredde
Mbere seno njiwerezaako Uncle Juma wange Nansana Katooke kwali awulira.